kampala yegasse ku disitulikiti endala zonna mu ggwanga abakadde abaweza emyaka e8n'omusobyo mwe bafunira ensimbi mu nteekateeka ya gavumenti eyitibwa social assistance grants for empowerment nga zino zirina okuyamba ku bakadde okwebeezaawo buli mukadde afz era nga b'omukampala bafunye emyezi mk6a okuva mu janwali okutuusa mu gw'omukaaga kubanga babadde babanja abakadde abagwa mu kiti kino mugombolola zonna ezikola kampala bakufuna kampala tusubira abantu 5 nga 52 yenaba etusub wano waliwo abagamba nti gavumenti yandikendezeza ku myaka gy'abantu bafuna sente zino kuba abakadde bangi bali bubi kyokka mu kwanukula yo gavumenti egamba tennafuna ssente zimala tutusa ba gavumenti ekendeze ku myaka gino atliast batutwalire ku myaka n70nu kubanga abakadde abasinga bali mu abantu bano basobole okulaba nti bayambiwa bali vnabo vment yatusuubiziza nti singa embeera enacyukamu ebyenfuna nebyeyongerako mumaaso emisolo neeyongerako awo sente zijakuba nga zirabika bayinza kutongezaako sente nitusale emyaka abakadde betogedde nabo sente zino bazisanyukidde nga mpererako n'abaana abafiirwako bakitaawe twebaza mukama waffe kaguta museveni okulaba nga ajjukidde abakadde nga betufanana enteekateeka eno etandise olwaleero yakukomekerezebwa ku lw'okutanulwa wiiki eno jumakiriya ntv akawungeezi